Mukulembeze gwanga lebayita Germany bamuita omukulembeze gwanga la German ye chancellor wa German bamuita Olaf Scholz avude na government yeke nyine mukunonyereza nebitongole bya government gwanga la German byobyokwende byobombega bikesi bizude ntibagenda kugonjola nsonga zonna ezili mu gwanga lya Ukraine nga bazigonjola na manyi Olaf Scholz chancellor wa German yabyogera agamendi amanyi tegagenda kuwangula milele mbejo na ejiri wakati wabutakanyo buli wakati wa Russia negwanga lya Ukraine era na agamendi ebanga sidene ya teka okwogeraganya ne gavumenti gwanga lya Russia balabe n'okuteme mpenda ngeja bagenda kumara obutakanya n'okusika omugwa n'okulwanagana n'emirere mbe ejiri mu nsi eyitibwa Ukraine olunaku olwaliro era bino byonna mu kubyogera yabadde asinkanye bannamawulire okwongera okwegeraganya mu ku byonna ebigenda amaaso nga bitambula mu ggwanga lye ne mu nsi wonna okwongera okutwalizaamu agambye nti atandise okulowooza ku bigambo byonna ebadde bigenda bigwerebwa omukulembeze ggwanga lya Hungary ayitibwa Viktor Orban ebyokwongera okukomya awuliriza okulanagana mu Ukraine n'okwongera okusomba ebyokulwanyisa bisindika mu nsi eyo balowooze ku ky'okuteesa era gye buvudde katono olw'amawulire agamu agaali gafulumye agaali galaga nti omukulembeze ono wa Germany yali asabye bogeraganya mu kulukomo lw'essimu n'omukulembeze w'eggwanga lya Russia gwe bayita Vladimir Putin wabula amawulire gano munnaffe ne gasambazibwa era Germany yeegaana amawulire gano negamba nti si matuufu n'akamu agaali gafulumye negamete ggwanga lye bayita Russia yeegaana awuliza amawulire gano munnaffe agaali gafulumye era nga amawulire agava mu Germany mu nsonda ezeesirika gagamba nti omukulembeze ono wa Germany ayagala ayogeraganyemu ne Putin ng'olukiiko olwa G20 olugenda okutuula mu ggwanga lya Brazil nga lulina bakutuuka wadde okutuula babe nga bamaze okwogeraganyamu balabe kiki kyonna munnaffe ekigenda mu maaso okwongera okukolebwa nga kikolebwa wabula omwogezi wa minisita w'ensonga ez'ebweru mu gavumenti ggwanga lye bayita Russia bamuyita Dmitry Peskov ye kennyini avuddeyo n'agamba nti wanaba kubaawo embeera yonna eraga nti Germany eyagala kutandika kuwuliziganya nabo era tewanaba kubeerawo okusabwa kwonna kuva German okulaga ddala German omukulembeze waayo ayagala kugeraganya ne Vladimir Putin akulembere ggwanga lya Russia era bwatyo omukulu ono omwogezi wa minisita w'ensonga ez'ebweru agambye nti bwe kinaazuuka nga Germany erina ensonga erina esimba ezannamaddala Russia ziyinza okusinziirako tewali mutawaana gwonna omukulu Vladimir Putin ayinza okwogeraganya n'omukulu oyo ng'olw'ensonga enkulu ezigenda okutunulirwa n'okumulo byonna munnaffe bigenda maaso awuliriza olunaku olwaliro era nti wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kiri awuliriza bye kigenda maaso nga kitambula kinajjukira bulungi nti omukulembeze wa Ukraine gwe bayita Zelensky amantu ensi nyingi zongedde okumusaba akkirize atule ku mmeeza emu ne Putin embeera eri mu nsi ye okusobola okuggwerawo ddala era nga gye buvuddeko Germany yavuddeyo n'egamba nti ebyokulwanyisa ebyesindika mu ddwaliro e Ukraine bitandise okugenda nga bikendeera era yo kennyini eneetera okujja enta wakati mu kusindika ebyokulwanyisa eby'amaanyi mu nsi eno olw'olutalo olugenda maaso oli olunaku olwaliro era kinajjukira bulungi nti Germany y'emu ku nsi ezijja zivujjirira olutalo luno awuliriza era n'esindika n'ettanka zaayo ze bayita Leopard 2 ezikoze omulimu ogw'ettendo n'ennyingi zigenda maaso okwongera okusindika omalibwawo era nti Germany yasindika n'emizinga egiyitibwa Taurus missile egyasindikibwa mu lutalo era nga najo dipo yazo Russia yagikuba n'ezuula ng'ekikwatagana n'amaanyi gayinza obutayamba n'okugonjoola byonna ebigenda maaso mu ggwanga eryo ekitongole ky'eggwanga lya Yemen ekitongole ky'eggwanga lya Germany ekyobwambega kyazuula ne kigamba nti Russia esensedde nnyo Ukraine era amasaza ana gonna kumbi Russia egakootolinga ebitundu 9 ku buli 10 esaza erisooka baliyita Rogansk esaza eryokubiri baliyita Ruhansk esaza eryokusatu baliyita Zaporozhye n'eryokuna ne bayita Kherson byonna nga buli mu gutundutundu ogwa provinsi eyitibwa Donbas byonna kumbi bigenze maaso kwongera okuzongebwako era nga bagamba bino bye bitwala emyalo egy'amaanyi wamu n'amafactory ag'amaanyi ekiraga nti ekonomi y'ensi gumbi yonna egenze esalibwako ekyongera okuteeka eggwanga lya Ukraine mu katabaga kennyini ak'ebyenfuna n'okubonaabona kwa bannansi wonna awuliriza mu kitundu kyekimu kyekyo wabula nti wadde Germany eyogera ebigambo ebyo ye gavumenti eggwanga lya Amerika ekyagenda maaso n'okwongera okusomba ebyokulwanyisa eby'amaanyi okwongera okubitwala mawulira mu ddwaniro mu Ukraine munda era katuwola bino Amerika eyongedde ettanka awuliriza mu ddwaniro mu ggwanga lino erya Ukraine okuyambako wakati mu lutalo olukyagenda maaso okwongera okubumbujja addala mu kitundu ekyo era Amerika esuubiza n'egamba nti waliwo ttanka zeegenda okutwala mu nsi eno nga ttanka za ggwanga lya Amerika ogattako ezitakola bulungi awuliriza Amerika asooka n'esindika ttanka ez'ekika kya
AI Abrams tanka zino rasa nezi kuba zumbali bazitutte mu kitundu kya Kurusiki ne bazisanyizawo zonna kati America egambye egenda kwongera tanka endala mu nteekateeka wuliriza America mwaka ogwedde yasindika tanka zino 30 mu tanka 30 ezasindikibwa kumindo za tanka musanvu zokaze zikyaliwo endala zikubiddwa negambye egenda kwongera ku tanka endala okwongera okulaba ku mulundi guno egenda kukyusa ekika kya tanka kyegenda okutwala mu ddwaniro kiyambeko okwongera okuyamba ku magye gano olw'embeera etali nnungi amagye gye galimu olunaku olwaliro era nga kigamba nti abajaasi ba gavumenti eggwanga lya Ukraine ebiseera ebibatuuka n'okudduka mu ddwaniro ekibadduse baga nti ebyokulwanyisa ebibalina binafu nnyo ate ng'omukulu gwe bayita Putin gwe batuuka naye alina ebyokulwanyisa ebyamaanyi ebiyamba wakati mu kutambuza obulungi olutalo n'okwongera okulwana obulungi awuliriza ku ttaka okwongera okuzingako n'okukyusa obukulembeze bwennyini amunafu wannamaddala wonna mu bitambula Buchango utano nulutandika enaku zitambude enaku ziri luenda munkaga musanvu ezaka tambula kulutalo luno buchanga lugenda maso okwongera okutandikibwawo era buchanga lutandika okulanagana okukotaka kumbi buli kaseera awuliza kugenda kweyongera n'okubumujedala mu bitundu ebyenjawulo onaku regula olw'okulanagana okw'amaanyi kwabadde ku bakiyita kurasini kyekyalo ekisange wa musaza lye Donetsk ne wabone kya le kirala bakiita Nesiki kisange ba Ruhansiki yonaye mundu yabadde tokota bulungi nnyo eyokutaga era ngo kulanagana kuno awuliza kabadde kwa manyi dala nga Russia yalumbi enfo za gavumenti gwanga la Ukraine ne kiwaliza amagye ga Ukraine okuddako emabega katono nnyo olwonno beteeketeeke bulungi naye nga basinzira wakati ku kasozi okwongera okulemesa tanka n'amagye ga America isi ga Russia okuva mu kitundu ekimu awuliriza amunafu okwongera okudda mu kitundu ekirala Kurusiki amagye ga Ukraine gakyaliyo era Russia onaku olwo yakoze ennumba za miliyoni 7 mulundi gumu Kurusiki nesura bomu ezamanyi era abajaasi abawerako ne bafiira awuliriza mu bulumbaganyi buno bwakoleddwa addala mu kitundu ekyo Putin agamba ndi Kurusiki si kikulu nnyo n'ekikulu kunyweza wano ku ground baagala kubanga bukyanga bali bagenda yonge nakuza mwezi 5 mwezi ogw'omunaana nakati awuliriza bagenda maaso okwongera okutunka n'amagye ga gavumenti awuliriza naddala mu kitundu ekyo ennyini mu mbeera nga zigenda maaso nga zitambula akati Zelensky eyanjudde yayanjudde enteekateeka zona kyetumye victory plan enteekateeka z'obuwanguzi ezigenda okuyitwamu okusobola okukomya olutalo luno luno olugenda maaso ng'okutambula mu bifo eby'enjawulo yagambye mu victory plan ye n'agamba nti singa afuna ebyokulwanyisa ebyamaanyiko era bw'ati n'agamba NATO yandisanye yingire mu kintu kino n'okufuna ebyokulwanyisa ebyamaanyi kigenda kumuyamba okutuukiriza byonna ebiriwo ebigenda maaso nga bitambula akati ministro ensonga ezebweru mu Russia negamba Zelensky alwana nnyo okuteeka NATO mwakati mirere embe gino okuyingira mu lutalo era naso neerabula negamba NATO singa neekola ensobi yonna neyigezaako kuyamba Zelensky ejja kuba nga eyingidde mu lutalo n'obutereevu olwebigenda okuddamu mate bigenda kubeera birungi n'akamu awuliza ndala mu kifo ekyo nga olutalo luno bwe lugenda maaso nga lutambula tukyatambula pulogulaamu ena abiri mu nyatu ekikyalimu twagala kuma ku lukalu lwa Africa twabe uno vice president wa gwenga la Kenya alikulide bindu walete bimutambuli ya bulungi nanga sija kulinda kuongo babu gobe kwenzi jambu esige bamuita Rigathi Gachagua nanga ndikande kulirengo budde buchari nga tebasi ndikiriza busi ndikiriza nanga tebaba mosi ndikiriza chande badde chibi nagade kazibade zigenda maso zimujjamu obwesige nagantu wange akati